Ola ba moza agenda kubanga Uhuru Kenyatta. Nti ajja kujja asoka ye Simba ba mpe Karura asoka atuye miaka angaka. Eh, kakati Bob Wine nga wajira. Eh. Kae wanna. Wait. Take it from me. I'm a half a westerner. Many government wetambula na anything. Bob Wine watatufuga ko wano umwana we Kampala ajja tufuga. That is one. Two. Kankubule President Seven namala akoma ku Karuru. Muhoza abatu rabiye ko tali dawan. It is the final channel being the no. Wano wenyini wetubera olunaku olwalero ndi musanyufu. Tosobola kumanya musanyufu bwendiko. Nayo kusanga omuntu emyaka gyaffe. Nga ayogera ebintu ebyabakulu. Nawe notya muno gamba naye nze oba nakona. Kayenze nakona oba. Ati kona. Munaye nga kankubule. Mwe Uganda tenabata manyo. Obaba nabakulembeze tebanabata mye Uganda nnyo. Inze ngali je nakulira nazali wa Nakasero. Ne nsomera Nakivubulu. Kati nsomera Nakivubulu. Si malako primary nasoko kula pitira tuninga ngenze mbende barracks. Mama nga jamu twa transfer. Kati obulungi we nalaba ku Nakivubulu ne Nakasero gwe nalaba. Bwenda ba Nakasero ngali mukasasiro ne binyonyi bigwa. Mbuza ani alese mbereni. Nze nzali dwa Kampala nga sira banko. Bisenga bataddeo don't you net here. Bireyo kumurembe kwa mwe. Wachi. Fe wafeje tu very easy ngiro wa. Singo kunsa ju sakapanda ako. Don't you net here. Atewe wasi ngo kume wabi. Oraba speak hotel. Tuwaza nyiranga mchiyumbe cho. Nga tuva walie wakule. Ntuwa mbuka mbiyumbe yone tukiri ya kushimo ni. Wali mchalo lugazi. Aha, mumari lugazi. Kati nzalabi yeko ku Uganda. Banabalaro webale ese bako jaba we nabana babwe. Bama nyido fuka fuka buli wamu. Nchokera yesa muhafe westana. Neko kama maru gabwe baka lese kwa iba inasente. Bwatula bwati nabela muhoteli. Najyo konko na toyi. Nga bonaba jude. Nga genda li mutinga afuka. Ateto mugamba kukubanga abawa kulaga piste di mabega. Alaji vikula koji nabe burundi. So, kati fesiga manti no. Batu zara tuogana wachi. Na ye tuagara kula muganda ngenyino mwana. Na mtu wala kee wafe. Nibangu bidanga aganyo gena mtoi. Nga atide chinya. Jogera na ye. Nga nangamba mbagala ngenda guwa mchinya. Katinga ye talaba nko kupitila tulini. Kakati na mbaga abagene mutao nukunu nyapoti ya bula. Ne nkwata poti ne njiteka kutoi. Kumoto. Ne genda bweti. Nyoko kuchai. Riva ngenja revuruba. Kakati. Kakati. Netukola chi. Ne ngenda. Nenda banti. Muganda wange. Fababa deo. Tino kore lida nyoku mulewe guno umutemi. Abana bafe. Otherwise we tutachikola. Bana abasiru abatufuga. Bagaro tufure mmomboza mkunsi ya fe. Bagena kudira abana bafe. Babereba sirevu jebali. So ndi musanyufu. Era nze mbasa mu ekitiibwa abantu nga bano emusala okukyaza wisdom. Bakati nze wisdom. Wisdom ayotya. Anzi fe tutambula sawa yonna. Bagamba bali kumpi tukwata. But you don't care. Waliwo abaganda bayimbi banaye baagala okukozesa. Okunkwata. Kubanga baagala okunkwata bantya. Ate temasoka kujja direct. Nze ofono pondo we yalumba n'avuma Kabaka. Yankola bubi. Nennumba Kabaka. Nemulumba nga manyi. Era nali ku TV nengawo. Nempulira essanyu. Nenga musajja ono. Kubanga ofono pondo. Ebyaddala. Abamuleta abasajja bamukasa. Bebaba leta tribe yabo baleta kutaka ya. Bali basajja baganda. N'ofono pondo yakera n'agamba nti. King Ronnie, Uganda, Baganda, yakamba Baganda don't need no favor from you. Nenga yogera mugwira nga abamujunya wano nesengawe bali Baganda. So bigambe ebyo tubyogera kubanga zinembwe tuzireka ne zitumanyira nga zitubba. Bali bakopi nyabo. Oyogadde kutubba na mabanja katusokere wano. Southern bypass, Entebbe Express. Tugenda jisasulira emyaka abiri. Oluguudo lwa Uganda. Northern bypass yenyini. Sinavuga ko Southern bypass by the way. Simanyi lwa kuba silinda kintu ala Entebbe. Naye bypass yenyini ogenda ojiwulira nga erimuvu obugulumu. N'ogamba enegera kumala emyaka esatu ekutuke. Katugenda sasula ebbanja lya myaka abiri. Muganda nkankubulire nalabye Jeno Katumba wamala nze mba Jeno bensinga okuwa ekitiibwa. Esooka njagala nnyo Ivan Koret. Sigamba mwesana munange. Mama wange mumbejja. Yenyinde eno. Era jajjawe bamuzika Kasubi. Kawala. Half of Kawala. Echapa jajjange ya China. Kakati nkulidde wano. Mama wange yanzaala ogu. Nga omanya abambejja. Toba kulusanya. Era namubuuza wayingira otya amagye n'agamba nti President Museveni yajja e Masaka n'ayogera statement yagamba.
banange muyingira majenga agamba baganda ba wano kubanga wetuwamba abagenda okulembira be bantu teyesonga manya liye mabega wamogera da kabaka eh sabataka wa wano era teyayogera mu lukungano mama wanga agamba yali agenda wa weyareka weyayingira ensiko nga mumbeja kakati now Olugudo lwa Southern Bypass abantu bano Entebbe Express ayo njagalo gamba munsi yonna ensi esinga okuba n'enguudo ezaakabi bazita Silk Roads zinakatambula ensi abiri mu bbiri sitambulangako n'emu sure totambule tofaayo katikota nso omanyi waliwo kyebaita anointing by association ogenda zitambula nze ensi zotosobola kunnimba nze Italy South Africa Kenya na Tanzania kwaga izo nzimanyi bukusu nti mbera ye miaka Italy is my second home South Africa njogera nyo ne port number nti mbera root port port view port 83 era nkulaba aha era nabuzo omuntu omune mugato ogeremu luzuru waliwo omuntu omune yali agamba nti mu Italy ne mugato ogeremu ne mugayo bera wo Italy kwanze ne mbaragira mbera Italy yajja wano simanyi jo alika kati enguudo esinga bay bazita Silk Roads bazikorera era zisinga nyo mu China na mu America pa kilomita tesuka million dollars munana na ulirako olwafe ye most expensive kati zija olwafe Silk Roads zili ziba eno zijanga munana neno munana mukaga mukaga bichi zikore miaka esasuka sat no stambuli yako chizibu nyo ya chizise Silk Roads chizibu nyo moto kwa kufuna accident yo kurwa engeje bazikora koransi yako olwafe Uganda luse bantu Lusa abantu eche chimwe chokubiri Silk Roads. Lutwa lile temoto kabiri luzayo biri. Chinyata yakora thicker road. Lule temoto kanya neno nya. Nero ferro Southern Bypass. Lwe lusinga kuba expensive lwa chinyata. Two. E Uganda per kilometer. Uganda okay, Eastern Central Uganda. Eastern Central Africa. Orugo singa kuba expensive per kilometer tusuka $1 million. Orafo Uganda lwe $9 million. Chinzo okubanga kiva ku land system ya. Ah ah, nedda bakulimba na uli yako minister omu ne mugato tumanyira ngera na muvuma. Ensizi lye ndala bagamba omuntu taba na. Balimba alimba. E Kenya bagula uhuru yagula. E mu Africa woto inataka. Egypt. Ne yera ne baba kusengula bakusasura. Bakutataganya conversation. Wano bakola bati. Bategere wagendo yito rugudo ne bajja ne bagulawo. Ne basera. Abaisraeli batu gamba antino, tukolechi, tuwaita abaisraeli, nebakura study. Tulongo seka ampara ifukesite, batu zimbe chivuge ichirala. Yolo kwa go master plan jayo gira. Good. Luansonga by then, nalimu South Africa, ne ngandimu wana muto, nebadira Johannesburg yali capital city, nebazimbe chivuge ichirala, Pretoria. And Nigeria, nebava mu Lagos. No. Bajita batia? Simanyi yeah, na gambye sitambula ngako Abuja baba mu Lagos etinga Kampala disorganize ne bazimba Abuja ne bibuga ebirala Tanzania Dar es Salaam ne bazimba Dodoma kakati now ekiriwo kiri kitya mu Uganda twale tabaisiraeli ne batugamba ne tubasasura billions of money ne batugata musora kulongosa Kampala Focus City ne tudamu ne batubasasura billions of money banonye wansoro kuzimba ekibuga bakizura nga nakasongola wekifuluma agabiga one gagena gakula iporoti kubaye bali bakimanyiko katutu uko kuzimba ngade buli omu akusasula ababi bano manchi bakola bagamba okusimba nakasongola ne Kampala wotu singo kufunira tulongose Kampala chovula bagagawade bajenifa musiba ani bonna neno olongosa Kampala te solo Focus City neyo manyi bati basola zimba nakasongola kubanga tebafuna mu kati nzija ku lugudo otegedde tudde ku lugudo omanyi I use examples to justify what I want to say ekisoka Orugudo lwa Southern Bypass barubiramu. Teri iyo kyongamba nti mwasasula abantu million dollars mwenda. That's one. Two. Lwaki Thika Road lwa uhuru luleta nya. Neduzayo nya. Ngorafe lutu wala bini. Neduzayo bini. Ngorafe lusing expensive. Okusinga lwa Thika. Nga atena iya sasula abantu. That's kubanga nze mbera Ngongo Road. Nairobi. Thika utuluwa ambula yo. Nemulesi yali atunda muduka. Nga atesta. Chovola abayimbi ba East Africa. Nesento ba enako enkuru bazirira Uganda. We wano wali echakabi. Otegede katifika mumanyi. Now, netukole echi. Echisingo buzi. Netugamba wetu.
Nalabye Geno Katumba Wamara, yomu kuba Geno Bensingo Kwagara, Ivan Kureta Katumba Wamara, Felix Kraije, Kankomao, Baja Gama, Njogera Banyankole Banange. Katumba Wamara, more respect. Katumba Wamara, yatuse na yogere, yembwa. Elaba bikosa baganda. Yabadene Kagwanjara, Nagamba bwati. Kagwanjara ya Mugambi, nti, tola banga cha bei nyosa suro mutualo ngogende ntebe. Nyosa suro mutualo no kuda. Na yogera buwati. Echo wachi mbuza na hakamba buwati. Na badamu na mbuza chidala. Echo kubili. Wachi otu gama nti ogena kuzao companies. Ezira be motu kaza fe. Waza achivo kwe. Ngatemuko ze ngudo. Zono na motu kaza fe. Katumba mara na haka buwati. No. Letusura kuleka wa dengudo mbi. Okugano kebele motu kaza mwi. Urwe ngude mbi. Ekintu ekyo nasooka ne ngamba. Nenda banga abalata lwaki kajina si yabyogera. Ebyo baleeta Baganda. Kati Katumba Wamala bamukyayisa. We bituuka bya ssente kajina n'agenda. Kajina ajjako mu parliament ne bamugamba yabuza bilioni bimeka. Omanyi yagamba teke gye bakosanaga bannange mu nsonyi. Omanyi kati we batubba bagenda kugamba mu nsonyiwe. Nga kasaija we yagambye. Kati bayize ebiganda bya wano byetondere nengo studaka edi mu taano. Ebiganda byetondere nga mubye. Kati kajina yetonda, kasaija, naba na mugenda baraba, nga betonda, nenga batuba, kubanga ebiganda obyetonda ndila visi wala. Kati Katumba Wamala, webitu kakuyo kunyo nyo labareta Baganda, webitu kakuyo kujao sente kajina nazi tuwala. Now, e France, okusasura siringi kenda ke Uganda, obovu ze milio, kilomita ziru kumi mubibiri. Orugudo rubanga Southern Bypass, nenga walu paying toll. Babala, bovuga kilomita viviri 200 osasura lukumbitan bwewe yongere rino kati omanya bwemba namara yo kufuruma France kansasura siringi kenda e Uganda olwerola kilomita meka teziwera obaziri abiri basaba mutwaro atenga sisiri kilozi zilize njogaza siri twagambe Katumba Wamala tola bantu kiri expensive naga no kubanga mwemuina na mwezi nengude ndala. Ebyo Katumba Wamala ngobyogera. Kanso kenkubuze kye. Tugenda sasula mu bulungi ne bobi. Na ye emyaka abiri. Olugudo lwabalu kyali. Kanso kechi ne kyaba Katumba Wamala. Katumba Wamala lemeba kukozesa bintu bya kidoga. Lwaki kajina yatwala sente. Gwa Muganda nojjo okwogera ebi sente. Ate noyogera nga adula. Katumba Wamala abantu bakwagala nnyo naye bagenda kukyawa. Bagenda kujabu video wayogera ngo badulira Katumba Wamala todde mukogera bintu bya doga kajina jaji ogere todde mukogera bya doga that is 1-2 ongambo tyanti kasajja bale to rugudu ne bakole endagaano nga China erino dusoroze myaka ameka abiri awe wali ogera bagenda kurubadiza nga lulimu ebituli nga lugenda gwa nga eriyo nabyagwa aba China bawomeddwa nnyo Uganda manyi lwaki yesi gye basinze okuwomera kubanga one bamanyi badiringa na babbi two bamanyi badiringa na sawa ina bava mbuyiza kati bali wano babba nabo waliwo ekisoboka nga government ekyuse n'ogambe endagaano y'emyaka abiri njimenyewo kubanga waliwo abakulembeza abakowu kubanga aba katika nkubule waliwo endagaano y'ekisawe ky'entebe mbwe ina kuoleza China Bobu Wine nga jano ngeza zireka kubanga China kakameza solo zikola eze twale ebintu bya Afrika airport ya Uganda si ye joku soko ya Zambia yagenda aba basajjo balaba natanso okukiriza muganda wange ti abasingo tufuga wano munange nat abasinga si bana Uganda nali nchi wakanya tosobola kola ndagaano no wayo olugudo myaka abiri nga bagenda ditu wanga luguddemu ebitu no signing Uganda remena kulunyu mirwamu wado mwako nagamba abantu era nchiddamu bombadi ya lwaki ziri wano siku rafe abatu bawano bajja muzi bombadia bajja muzi bombadia muganda wange abatu abatu katika nkankubulire mozi yakoze statement nempuli yange ali abachozi bya kisiru bachozi bagambye mukazi nti tumukwana ebyo byakanga bya tubuzi bachozi bachozi kituleta sente tuvana tukwana abana abalugwala nga banyira bayina ne sente oleta bachozi Ubanu wazali baveno Mr. Uganda ngo nyumya bichi. What is bachwezi byatu nyonyo? He bazali. Ban nalaba maronga alago abona ba Eastern aba ba wamba abo. What is bachwezi? Okuja ko kubo busamize mbu ba nyonyo. Aba ye fa bachwezi ba decision get ya. Aba chwezi. Nalaba statement ya bachwezi.
Nezu jukira Chofo. Mayanja agagamba kabaka alinya mu kasubitu muzine ngamba zino government meka anti katabayo katika wali yabaganda ababomba tutu nobera yabaganda abafuna amanyanga obagobera descendants zabwe si baganda chechiretedde obuzibuganda nalika wa president 7 yali atunyumiza na gamba mbu waliwo musajja bayali mu lulimi mukasa isant to be corrected naga bali kubya buganda bitya na banyara na mugeza konti ama obayi yali mu lulimi mukasa kono namku bakano ngo muna isiri muganda nengo musajja obulina kwatula mu meeting za buganda kumbe mururi wali abantu abamu nga bali kuba mpane baloza mu 7 anabara omanyi bakosa nya aba baganda kati ntunu yayo minisa mayanja ne musasira byayogera byonnando oza yenfu yayogera statement ne gamba bwete ti obwaka bakate uba nataka Katinenga, omanya chiretede President Museveni. Liga seye genda kukua. Ato ya galanyo President Museveni. Na mwa galanyo nga tatu ina option. Gumanya option ye magere. Ojo gela kono urianga nenjo kazi kujira. Wow. Lepo, gwe. Uletu wako mirianga buko merezi. He na ele mchibi na chapeni anyo. Haibe tu chabizi yo. Obutambala. Kama tukwata wa radio mnyumiza. Kwa soro kwesi mza katambakala kayero. Katumalize tutya ku lugudo olwo katujja kulaba abasajja abawaye engudo za fe myaka abiri kankuyigirize ekyo bakola baddira obubbi babba batya Uganda osanga ba minister n'abakulembeza abamwe bagende China ne bamugamba tugenda ku olugudo olusoloze myaka abiri ku sente bweziti fe tutemere nayongera batemereri yena asaininga Zena sosa chila wa Uganda nga company ye mutieni private company ngetunda shares. Chintu wa chona che unyisha. Na abasajja basekama siye nana economics kutuwa soma. There is no private company. Sobora kenda ku stock market. Tichini na yu. Ato yogede kuchia kukundi yeke. Simanyi. Biawe. Mutieni company zisa zigara wano nizitema. Omanye chini wo. Mutieni ye South Africa. Omanye. We gara wano etema abaguze shares wana abanjani. Omanye chini wo. Simanyi. Katika nkule company zikula bwesti. Oja kusanga waliwo omwai na mushiaza yagala okutema nebaga atatu wayo sente za fereta bana basiru be Uganda nebagula yati vemu ya bamusasura dukene sente repatriation of money adukena zo kubanga abatufuga wan they don't care mushiaza ezo teri iyo company katola basimba is a private company tesora kufuna prospectus siwa chiwandiko echiko kirizo tunda shares in public a company you not tunda shares It has to turn from a private to a public company. Never actually send a value of our one, Kubanga Korea Mukuru. Every two gamba, Kamba, Buddha, and Uganda, and PJ, Rimuna Munson, that you feeding Ganako. Binabata and Soko Gera, Nanama Mosin, but then Kunimizanga Gamba. Mumutampa Pidio Nibes to Kurongo, Sawero Fair, Yaba, Majang, and Kurukuria, Nengakatu Mosa Tanso Kurokoka. Uganda Kuchuka, Nelton Letan Natasha. Omanwachi, Auntie Museveni is a product of poverty. Bana abana be bazadde be balabye Natasha nalaba patience nga asabira omuntu okugaggawala ewa bugembe kati aba patience bamanyi ti okufuga abantu abaavu kiba kibi kiba kizibu na nnyo naye kati regime ya Museveni ne banne balowooza bulala kati Muhoozi we yafuuka kamanda andi Muhoozi we yafuuka commandant wa gundi wa pechita batya wa majego kutaka tayagala kufuga majenga gashura mbusisi majya maavu omano muwa komandi na gamba na ibo unye kokonze ndi kubijanja kati Muhoozi kati olabe chovola ba Muhoozi agenda kuvanga uhuru Kinyata nti ajja kujja asoka ye simba ba mpe kalula asoka atuye miaka ngaka kakati Bob Wine nga wajira kae wana take it from me I'm a half a westerner Manyi government wetambula na anything. Bob Wine watatufuga kuwano. Umwano ye Kampala ajatufuga. That is one. Two. Kankubule. President Museveni namala akoma huko kalulu. Muhoozi abatu rabi yeko. Tari dawan. Na yolo za President Museveni utada kalulu. Ya manyi waba tayagala. Shiozi za chuka. Mwema aleta shiozo kuchuka. Nezide chilo. Che manyi wetunatu kilo wako ugujia zijakuba ziwedewo. Kubera kati wovala mubwoti. Zenize ko genosare ngende mugambe wanabakiriza wanabatakiriza ya manyi di government kubate na industry genda kutore kati ya manyi byaliko wabate kasete mu industry genosare muzeyi wange adena bajigali musasira ebirozo byaina birungi n'abantu abamu kuba mwetolode ku industry babbi kakati nze sifayo kuba si yandisa ne industry wenegwa ajja kuba amanyi gona gatadde mu kubanga first of all UCC tayina buyinza kukola programming ya radio na TV
Neba bajitio jigamba ko. That's one. Two. Narabo mwogezera yaliyo senava mu UCC. Era yagenze twamuonya gendeko mu URA. Yagambye yagamba nti abantu abambambala bubi ku TV nengala yulengere mbata. You can't tell me nti you defined your muntu engeri jayambala mu TV okwambala obuya kulazanika. Uganda yo level ya zivako mulabe UBC za mwe. UBC jebamba ya gundi garbage. Teri ajira hapa. Firi. Show business jetulimu. Kwa umanyinti nino show za mwezi kwa zaba imbi. Of course, ziko. Umanyinti nisoro kuja nemba anga ingira na bebe kuru. Na yenga kumbe mumeke inga. Na don't promote inga. Ama, kati bebe kuru ya genze na yogere vintu. Ebi ya kudamoni platina. Mjaga tukore show. Ngeri outstanding. Eyo, mbade eyo sina yogere. Jiku nonyako. Kanjogere kukatono. Bebe kuru yo muraba. Bebe kuru. Chenso yoko mwako respect. Aging catch. Abade kuri. Bebe kuru. Abadde mu generation yezu abadde mu yaba mentoni sama ngate tuliyo najja na aba mu generation yafe kati alamuza yabali ya mu voice oyo no muyimbi aba outstanding era bera bebe kulu just a chamuno na chabya bufuzi cha tabala chobola ba obuganzi katonda ya bugaba yabuwa Bob Wine na amala otherwise with bebe kulu is a good singer good music. Na ye chintu chobyo ufuza. Tena hale mera yo. Yandi badengono we mpiwa kabanda. We mbendo basi vitia. Agama mpagra President Museveni na ye. Se narem. Zekaye wisdom. Ndiwe ndi, mpagra President Museveni. Atari chidori oba chidomoro. Chidori ochimanyi. Mbabu nyampa mbabu kabu bakorachi. Katu waluwa bantuwe. Katu bebe kura soro kuwa wabane President Museveni. Tasora kwa kana na ye. Nize gendo buze wa ikibenda. Nutuwa ya President Museveni. Netuwa kana. Nesoka tumuzamu netukoma meeting. Kubanga manya nzize moto kanka de yange teyaji mpanga and I'm proud to be with it tampa ngo ticket ya nyonyi sentence etaga ye na yatete rumi yangamba I wish the muganda ali bakwepa samuga excuse me sebo bwendi jange zango zina mungalo ndizi twala koye why konze Johnson kabasoro kumpechwa kungoluza ampa de nkota kubanga obukodi obwa state house mbumanyi asoro kusindika nenga akoze sign tete mumuwa na ne wane akona always the home ebyo tumingamba ebyo ebyo bye tomorrow. Kati musajjao tamale. Eh? Tamale. Tamale junior. Na uli denti kati alimu ministry ne tugamba yeo mwana. Anti omanyi tamale. Omwana yajja. Mama. Na kwa atiridechi. Tamale junior muto wangi. Era musajjao. Era. Muzei tamale senior muzei we yagamba. Na mga wota mo kulumba bobwe nyingo mvuma. Mwana kwenye na kore chamu. We yachoga nengenda ngururuga. Na mga junior nginda kwe kubirenga. Era kufuru tadanga mu. Kurumba kundi, Bobu Wine. However, buli omu aba n'ebirooto. Junior muvubuka ategeera. Oyo ni junior omulaba. Ategeera. Ne lwakubanga Uganda eno abatufuga baagala kuba tufuula basiru ndala Abaganda. Kati junior ku bumanyi bwe bwonna bw'alina ne China. Kati ali content dinga bamutadde ministry. Kati ddamu oyogere bamukoze nga gyekisebugwawo. Government yali avuma kati yalina ogyogera ebirungi. Kati junior biyaya yogera lulu erawe nakirabe nengamba kanona akakodio ngaka buri kati onzo ndaba kati gwe bakutwa ministro chitegeza kanoko na magezi go abantu baba bagazi biki nza wisdom nzo kati omenche basalo kumkola wisdom jango yogeremu ICT mini wisdom ai wisdom tamana omulala nza wisdom bompe milioni 2 gasia tu eba bikore ba junior otherwise to me junior musajja mugazi junior kyasobola okuyamba bana Uganda. Waba mchifechu. First of all, kutemi ngoyo mayanja biyari mkogiri naka. Yutaina makuru. Afuma kabaka. Ate matuka. Umanya wakabaka wabugando vulaba. Eitho soro jake chikori mobo mkisa. Buringa Bob Wine. Bob Wine omu jake chikori mobo mkisa. Kati nubia nili. Oinacho omugamba nga. Asura na meya. Ah, eka waka sewo ya isa abantu okwege mesa. Ningamba bujizoro nangu. Amanyo garabye. I challenge you abereko kabaka akyesimba mu. Kabaka wa Buganda yatode tegede na kogera. Ministry ekuba bulango mwake satu abantu ne baga. Yongera akona kino. Saba rwanyi, ruwero, President 7. Banange mutaye gemesa ngambale ka wamufa mupenga tupa. Kabaka ayogedde echo, teri yazemu koge. Baga byonaye mnako mawolo. Katana ange nzilemo okwegemesa. Goma yika baka wa Buganda, yabanaze amanyi bano badofe. Era nagambye katumba amala kanchi demu. Wagambye nti abantu watagenda kusasura ku Northern Bypass. President na bay. Njagala kabaka wa Buganda jao musasuze. Mama, tujja jocha. Kabaka wa Buganda mugambe no.
tujja jifukira kale tujja jipamire yo northern bypass tujja kuyise teka njagala no ebi bibogera no no musajja wa traffic yali kundi simanya bitya ono kuba muzali doctor yakaya nagamba abantu okaba giving away aba president vice speaker the deputy nambuza ate kabaka wa Buganda mwe abave eri munkola ngate mwina che muri muri mulugabire mugenda ne mugula give wene mutambula wene kabaka wa Buganda twagamba kabaka katambule ayite na muwanuwe mujikwateko basirika njagala kabaka wa Buganda ajja ku southern bypass mumugamba ina kusasura tugenda jipamira mtu manyira kababera bidi yabalaza kwa kabaka yavuza Masaka ekibuge ekyo bakinyo bakerera one ntwe zawe ne mputa zawe bypass hizo vuza bypass yitu wako mweka mbaburire Buganda lyali gwanga Chovola wa Buganda, wetuogera ku Buganda, tetugamba onwe Baganda people. No, Banyarwanda. Buganda ansi. Iyo manyaba wanguza President Museveni akalulu. Ano, olutalo. Si Banyankole. Luwele, raba gamba luwele, luringo. Bari Baganda na Banyarwanda. Ne uraba haba kuba. Ngabadi na Banyarwanda bama passport. Ne unye no kwe unye. Omanyiba, atite bama Banyarwanda bazari dweni. Bama Banyarwanda bazari dwa Buganda. Abanyarwanda bechi soro. Kwa wangu sasida Banyarwanda. Olaba umuana. Eno tewa mukiriza mwa mwemotoba. Ata ne government ya gamba. Toli mwe. Abe wabwewe bazifini na mbalala. Abanya Rwanda bazali tuwa Muganda. Baga mba Muganda. Eee beba kuba. Muganda. Eee. Eee juzi. Tuwa liko. Umayaba uogenda Muganda Kingdom. Nola ba parliament yabo. It's a combination of types. Mulima maga gona wa teka mwono Rwanda. Banyankore ba yindi Mandela uyo msomali. Bona. Katichiba luma. Kaye, tumaririzi. Erebu nafubwe wawwe. Kusosora, ne unye no kwe unye. Omisaji ya wangu la akalu President Museveni. Navayo, kuruna kuro kujia kuzama na impangu da akalu. Manchi ya jia yogena. Banange, nupu, nebobu waini. Basoso ze mawanga. Chovola baba lonze mbuganda. Oba ni ya muandi kila speech. Ategua wangu de. Tuke no kujiawe baba lonze kubobu waini. Bamugisha, emitiana. Bono mchapa dole machi inge tuzaseo kasozi. Tuge ndo kena mwesa ni Uganda. Gatari tribe neji. Ndala ya wangu. The definition of NRM. Basoso ze mawanga. They are corrupt. Babi. Bako tu nimeze na wangu. Katu malirizene. Walu wakatambike wampa. Daka judifi babidi. Hey. Antu walu wapastom. Agamba ba imba gospel. Ntiba ina kuyimbira katonda bwerere. Ne pastor yo kutuwa loru imba kure dio ye. Oso akwari siti ya mtuwa lugumu. Mbono. Worutwala olusasule mtu alugumu tegeza bayimbi bitano milioni meka 5 actually nyimba 5 buli luimba mtwalo buli luimba mtwalo kati watwale nyimba 10 je mtwalo 10 pasi toyo agamba UPRS mbu yagambere obabi anyway kan njogere bwenti UPRS ina capacity okusoroza billion 10 mu 10 jinja esoroza billion paya ana munya URSB soroza bilioni 5 mutano paya UPRS ina capacity soroza bilioni 10 mu 10 ne 70% of that money ziva mabara ategaba chitegeza chovola mwako gwede tetugabye sente chitegeza bosa suranga gwe pastor million emune kitundu noji sasuriro abayimba ba gospel obo basindi sokufuna kuziri billions 70% osigaba nako Ebyo tabira bo manyiro achi some pastor their definition ba kodo enjiri je babuulira egamba nti gweredwa mukisomu omukono ogugaba okusinga ogutola bakibuulira nebo batola butozi omukono gulina kuwa boboka haiche chawandikwa chikola kubo bo tebaga tebatu bakitabata they don't give they just take they receive Kakati wabawurida yonti waluwa mimbo wako spoko geno. Kani imagine kusasura milioni emu. Nechitundu omwaka. No way wabu inzo kuwa music ye. No waba gospel. Chitegezo bosi ndi Serevixon. Okufuna kusiri bilioni ziva mabala. Kwanga UPRC chisoroza. Neba gamba. Chisumbu waba sumba waba mbukodo. Neba zakayanja kubanga tana chikuba. Era yali wini ngosasura. Chiwe wesi. Aba Protestant Spirit FM. Google daba full gospel church ina muti ya yogera yeka tomu wa mtu undwe kwetuandi rose zanti no mukau yaga mundete ni mpapula why milioni muchi tundu is little money kusente yochi manye nti omusumbo muyandi koze bwati yandike kansa so milioni muchi tundu
ngenda omwaka nga bagaba sente mbabuze munda gaba imbagosi bwe muwadde bwe kirina okubako baba gosi baabo batera okubeera nga balinga abali mu music industry naye ate bali mu kkoona bwe bati abasumba babagamba bwe bati bwe mujja okuyimba ku kivulu kya Kizodasi Bugembe ekivulu kya Simba bakitaatya ekigunda mbuwogeno yimbira mu kigunda mu kifo kya Stani ekigunda kya Stani omanyi kye babagamba mu kya Stani ate baagala obuuke baagala obeere mu kyaki zaabwe ng'omuddu ng'obayimbira awo olyawo kyova olaba abasiraamu bangi nnyo bawasizza abawala b'ekyaki awo omuwala atuuka tayimu n'emuggwako nga talina gy'adda ekyokubiri musumba oyo yalimbye yagambye IPRS egenda kujja mbwesolooze kwaya z'omukyaki bannanga ekyo si kituufu okugyako nga kwaya eyo eri recording recordinze nga olaba St Gates kwaya nejja n'ezireeta ezo music wayo ate tebajja nti no performinga ne waba muyimbi IPRS tejja n'esanga fit for mic nga performinga ne bamukwata no naye omanyi lwaki abyogera kyeki kye ngambye abasumba abamu balimba ffe twakulira mu bulokole ng'omusumba ayogera ekintu eki n'owulya oba seeka ab'ennaku zino weboogera osooka kugamba ndindako osooka kukubisaamu kubanga bali wano omusumba akeera n'agamba mukama agambye jangu kusabire n'ofukamira bwoti n'akwata bwati mabeere go abasumba abamu babikola gwe tobiwulira nalabye abantu ababuukira mu bisooto naye saagala kutwalayo eyo neŋŋamba batulabe ku channel tujja kuba nga tujjangatugenda kuba tujja nekayo mufune bulungi njagala nzije nkunyonyere ekyabasumba and why they are saying that nkunyonyere kanisa z'abalokole zajja zitya zituuseewa lwaki tezaagala kwogera ku sente ate ng'abasumba tubasondera amamotoka tubazimbira amayumba oyo omusumba ayogera omwana wayina studio akubako ne hit ya Shiba actually omwana oyo yalikodingako oluyimba lwa Shiba ne lufuka hit naye ate ffe agamba mbu ojeno mu studio endala mbuza Stani muntu gwa mpuliriza naddala omulokole tewabanga n'omuntu yenna akwawukanya ne sente obuweereza butambula na sente naye bakyaki n'okugula ttaka oba kurusede baki ate omuntu alina sente taba nnyo nakakuku ku katonda Levikusoni agenda wana simu na mwa milioni 3 audio. Nadia milioni 15 naziwa kwa ata video. Na yongerako marketing nezigwera milioni 3. Oyagala jayimbire bwerere nga gwe radio yo ogambye omuntu asasulaye mutwalo. Tekisoboka. Kati abasumba abamu one they lost omanyi Bible egamba abantu bange babula kirimu Hosea babula olw'okubula okumanya koma. Katona naga kubanga baganya okumanya waliwo omuntu agaana obuganya okumanya nange mbaganya okuba bannabbi bange abasumba bamboola bakatonda abagobadda nga bakyali katuuti akuba yabagobadda kiringa abakulembeze ba Uganda bangi katonda abagobadda kyovaolaba ekisa kitambulira ku muntu omu gw'oŋŋamba otya nti Bob Wine abeera ku zi CNN wa ne bakuyetinga traffic ng'ate mmwe owammwe teriyo na minisita amwenkana kiba kisa nga kyamuvinga okuva ku ono nekidda ku ono kamaleyo ne kano nga ngenzeeyo buli mulembe gukyuka oluvannyuma lw'emyaka 4 President Museveni wamalako kino ekisanja nga Katonda amuyambye n'akimalako omulembe guba gukyuse n'alemerako bagenda guwanda ate woolemerako ng'omulembe gukyuse Katonda yakwettira yakwegobera nkubuulira ebyo abuze omwana oyo mwana w'epasita bakulembeze batono nnyo abasusa emyaka 4 kyoyogera Katonda yakwettira ate waakutta ttano omulembe gwonna yatta Sawulo n'omwana we Jonathan ne baani bonna n'aba wayipinga nkigamba President Museveni kubanga mwagala Katonda tasobola kususa myaka 4 kino kisanja ekiggwerako gavana abakuwaana bakuwaana balina zi passport z'ensi endala you are going to go where will you go ku final channel kwoli omukulu Kaye Wisdom tugenda kuba tumufuna buli wiiki tugenda kuba tumunoonya omulundi gumu kuba ebibusa bifunyo nti waliyo omuntu ali myaka gyaffe naye ng'okulaba kwe kwanu kufu ndowooza z'ensi z'otambudde mu mayaka gamba omuntu watambula ogula obwongo era ngenda ttake zijja UK ngenda kubanga ntandiko dina kan imagine neewunya n'okuwunya nagamba isi Kaye olina emikisa Kaye afunye visa ng'erimu ne work permit basooke ekibagambe waliwo abasabi b'omupiira bye bagula ate kinaku nemulooninga mutanafuna Kaye eri eya UK ng'erimu ne work permit ngenda work permit ngenda era mwenna ngenda kubagamba ekivulu ekisooka mu mwaka nebaze mmwe abeeyuka abayaniriza muganda wa Palaso good love Palaso we mulaba abadde okulwa enkyukakyuka ne Bob Wine Palaso twali naye akawunga mu ssomero bambi kati Palaso bamujerega nga nze muwanika era Palaso musanga ku kufiirwa kwa Keyi mama wa Keyi naŋŋamba njagala kwebaza musajja gwe onjogerako nnyo nga Palaso nze mwagala bwagazi nze Palaso we yadda wano wa maaso concert najjawo ku radio we nkola ne muganda wange nkubulire
bana abantu basobola sigala toddayo mu America toddayo okuvoro taddangayo atukuba waddayo atulinye ku mutwe myaka ejo ne mu family ya mayanja kati waliwo abadde atukanga leti mu nyimbe kati palaso yatuka leti kagari palaso yateeka abasika palaso atacha atutwala kati waliwo abakubye hit nenga talina kyazzaako palaso mulaba atukuba hit to hit mama oyo kayo siula abantu wali producer gamba mwebale kunja kali ya palaso na yeso nena kubanga mbanjirira nga ngenda kujja UK buli week nga mbanjirira mwebale twaga mwagale abana bano mulaba ono musajja ya final channel zino shote tuzifuna munyo sente ubisuru kubere no muganga kugulide data wa dola 10 musajja amita wasajja yangulira data wa mwezi oguwedde wasajja mu America eyo ngulire kubanga kati bano obazza mu amai na obasiba busibi mitima tuleta wano kubanga ha ayali ayocha kati mumagulire data tujewa wano akolasho no gambo ba Burundi eje ne we janze kati kankubulire mu mwezi sura kutake mirundi ena okola riaso riaso ya ruzira na chitalia nze ba prison ward nimekwano jani juzi nali ako Buganda road ne baje serenti guys dogo kwanga twala banga ko kintu kiringa wisdom kaye twali tumanyi basajja bakulu nga batamale mirundi bokaye basobola okogera naye kaye bali dawe mbebaza thank you we Faruku junior wadde junior atagaddemu naye this generation ni mwaji good man anti eranga mba abantu ne Bobby Wine we mufuna we jaga tukole shonga ya Bobby Wine okatomugatika na kachere okay Bobby Wine mureke kirasa above ordinary final chan kati njagalo bagamba abantu abamu bemula babogera abo osero kunonye simu ya tamale mirundi sinia mbaze mama nyo waliwo munyankoro mita bya rugaba bya rugaba bya rugaba ya rwaddo mugongo actually bamuzu dem cancer abantu abo kanjogere abalo westana tusibule dachikemu bora bangayo mu westana nga ali kulwenchuka chuka banaye mtu yambe inze sicha agenda waffe na ndi nze ka Western Region era sicha siragirira yo ruddawa gwansonga bwogenda yo bana aba security wotuka jukira bategera nti waze bagamba gwe bitye oyogerete ebintu byekisiru so bwolaba omuntu nga byarugaba abakai wisdom bani nga bazze okuganga ate bava mu bitundu ebyo byemusubira mubawanirire otherwise tutambulira ku lukato ize gwe kankure ekirofu ne simu ya jeno nagago wisdom ngenda kwekwatira ngenda kujja mu enjala ene mitima gitukubanze nekebeza pressure wa Dr. Rubega buli dachika so mwe bale twagala every week mujja kuba mtu ku final channel thank you so much we bale na muganda wa yanzi za nyumba kale kale muganda amen this is the final channel being no we out